Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekimtebuli ky'omuziki. Endobeso. Kale katugendeko mu ndobeso tulabe munnaffe ono ye agamba atya. Ah, budde bugenze. Sorry, the number you have dialed is busy. Please try again later. Muddemuko gwe mutulabe ate namba gwe waweereza ate the number is busy. Eh, alina byagikolerawo. Hello? Halo, gyebaleko nnyabo. Kale ssebo, nawe gyebaleko ssebo. Nze bampita mukunja wa Beat FM, program Sisimuka mu ndobeso. Waŋŋambye nti nkukubireko. Eh, Eh, gyebaleko ssebo. Kale nnyabo, nawe gyebale. Kale kakati nabadde njagala onyambeko. Ate ki? Nina omukozi wange bamuyita Zaituni. Omukozi, eh? Eh, naye nawuliddeko nti neiba wange ayagala mufunira walala ew'okukola. Eh, kati kyenjagala okumanya, njagala kumanya kituufu ayagala mufunira walala ew'okukola, era agenda mufunira wa? Eh, wa gyamutwala gye njagala omanya. Omukozi yaani? Omukozi yaani? Halo? Hello? Omukozi yaani? Ye Zaituni. Kati gwe onayogerako naye? Aa, aa, njagala kumanya bumanya. Kale beerako ku simu, tovaako. Kale ssebo. Mbere FM, ekinta buli kyomuziki ku 96.3 ne 91.0 Masaka. Katulabe, sirika tunoonye ku mukozi ono. Alo? Zaituni? Hello? Zaituni? Angi? Gyebale. Kale. Eh, Aye, gyebale. Oli oliwa? Waka. Eh? Waka. Oli waka? Mm. Kakati anti mbadde waliwo eyampadde essimu yo naŋŋamba nti oyagala mulimu gw'obwa house girl, waliwo ow'omugagga gye nabadde nkufunidde. Eh, Eh, agaba sente mmeka? Eh? Agaba sente mmeka? Agaba 25. Agaba 25. Eh, Eh, kati lindako okugugaba. Eh. Waliwo eyabadde afunidde nsooke mbuuze sente ze bampa. Ate lwaki? Anti nsooke mbuuze eno ze bampa, awo nziremu twogere. Ati ono akuwa ssente nnyingi. Anti kati simanyi, eri ayinza okuba akwasa. Eh, kati kandabe, kansooke nkubire eno kati kati. Zaituni? Angi? Kakati obadde olina wookola? Eh, Eh? iye. Iye. Obadde olina wookola, kati ate lwaki oyagala okuvaawo? Nze mbadde manyi tolina mulimu. Munnaaye wano eno bambonyaabonya. Eh? Zaituni? Bambonyaabonya wano. Bakubonyaabonya? Zaituni? Kyakuwulira. Ompulira? Wano bambonyaabonya munnange. Bakubonyaabonya, bakuba, bakumma emmere, bakola ki? Tebanyima mmere naye Eh, na obuzibu bwe nnina nti mukama wange abeerawo ne mukazi we bonna. Ki? Babeera mukwezira bintu byabwe biki biki, nange ndi muntu nina omusaayi. Bakola ki? Babeera mu kisenge ne bakola ebintu byabwe, kyokka nze nange nina omusaayi. Ate ekisinga okunnuma, naye mugama wange ku weekend tebakola. Ate nabagamba nti nze we babeerawo nze nange ŋŋendeko mu kyalo. Ne bagaana. Kyokka olugendo wuuyo abali mu kisenge ng'owulira miranga woowe yaaye anzita wuuwe yaaye woowe wuuwi nzi. Nange ne mpulira ng'emirembe gimpeddeko. Ate ate mukama wange omukyala bw'aba taliiwo nga bbaawe waali aba ndi mu kunyooka mabeere. Wangi? Nze aba nnyooka mabeere, nsaawa amabeere. Ate omukyala aba alazeewa? Aba agenze kukola. Kati omwami n'asigala? Ye agenda omwami ate ye n'amala omwami naye n'akomawo. Ye wakomawo ng'atandika kunyonka mabeere, akaaba mabeere. Mirembe gimpeddeko. Kakati kati sooka okubire oli tulabe. Kale kale kamukubire. Nkukubire mu dakiika mmeka? Nina mu dakiika nga 10. Kale. Essimu zaffe nzigule. Mwana muwala akitumazeeko tetwategedde. Naye katulabe Ha, ngudde kamotoka kali mu kwesukunda, simanyi oba singa zoba zinkyamu zifunye mu ssooko oba mulimu ejjadu. Mwe mukola ki mu motoka? Laba omusajja wuli afubutuse, gwekomawo. Aha, kati gwe nnyabo engeri okajja ogenda okumpona ng'oluvudde ku ntobo. Ono omuvubuka musinkanye muti. Mbadde ndiko ono omuvubuka n'ankubira essimu. N'akugamba ki? N'aŋŋamba apaakinze wali nga ku geeti ewaffe. Ko gwe? Ne nzija. Kati bw'ozze n'okola ki? N'avuga emmotoka n'asimbula. N'avuga emmotoka nga tomanyi gy'akutwala. Ne mugamba kati ontwalawo. Ko ye? Nti tugendako ku kafo akali ki akali safe kunyumyamu bunyumya naawe. Ii, ekitegeeza mbadde mwebase naye direct. Mbadde seebase naye direct. Ndayira. Aga Katonda mu ggulu. Takikoze kati mbadde mukola ki? Just kankiyite nga bw'okola romancing. Kati njagala ombuulire, ono omuvubuka yakusangawo okujja okwegomba. Nga tugenda kuziika eyo nanneesibako. Mubadde mulabagana oba nedda? Tulabagana. Ne mukola ki? Just ne tunyumya bwe tune nga seebakangako naye. Kakati njagala ombuulire amazima. Omusajja we nzijidde afubutuse emisinde, abadde akola ki? Abadde annebaseeko bw'ati. Atya? Bw'ati. Gwe ng'okola ki? Nga nzigyemu empale. Kati kirabika oyagala kunzanyisa bizanyisa onfudde kaana akato kati ngenda kutwala ku poliisi direct. Yambala engoye zo tugende kasaawa zino, yambala engoye zo tugende. Nange nkitya. Kati ki ky'otya? Oba mugenda tuteeka ku radio. Yee, nga lwaki sikutwalayo obudde buno obugenze oganye n'okuva gy'oli? Kati fuluma emmotoka tugende nkutwale ku poliisi. Tajja gwe nsaasira. Ngambye fuluma tugende. Taata tugende ffenna wali. Otandise ogenda ku nsonga. Nze nkulabemu mundeke. Aya basi.